Yes, PROJOURN media atumatu ebyo kulumba omukulu Bobi Wine byeyongedde okulanda tutumanyi ani yasasudde gravity omutuju naye essaawa zino kitokota si kisaanikire naddala ku mutimbagano omukulu gravity bwe yavuddeyo n'agamba Bobi Wine nti Tuwe busabaala beach mukifo kyokulirayo amayilungi n'ebyennyanja Tusewo ate edwaliro nze nja kusonda n'agamba nti there are so many private hospitals nawe zimba yo limu egomba oba ekyaddondo kwako akasente akaweera ate kukoze mubanyuganda okudiza guba mwoyo ebyebigambo omukulu gravity omutuju byayogedde ngalumba Bobi Wine naye ate moto yekanze abantu basumuludde ekiri ku social media gravity yatandise da otrendinga omanyi ekibiina ekyanupu okola ng'ensobi endala ate moto notakwata ku mukulembeze w'abantu oba essuubi lya bannayuganda tukomawo ne updates ate moto bannayuganda reaction zaabwe n'obusungu obubeetimbye mu maaso eri omukulu gravity okuvaayo n'abambalira ku nsonga z'okulumba omukulu Bobi Wine PROJOURN media teweerabira okusubscribinga.